wali ogenze kumu kwanjula kwembalala okuhingira okwabanyankole baina kakodyo ke bakola ako olika boli waso munyankole olika gwamu bankubulire nga buchali kan baba bikabo nengo yezifana kana olwo ronde mu uwo bota mulonda fine linda ko ani abikani awe side yo muwala bagala kakasa Yoba msajja gwe tuli mwenzi owanka wanka nnyini ne bali okaba kutega akakodyo ne babaleeta bonna bazze babuuzaako baganda b'omuwala abaganda basista be bonna naye nga mwali ne bajja bonna bonna nga beebisse bwe bati ne batuukawo ne babateeka olayini situka lumba otulaga omuntu yaliwa gwe tugenda okuhingira Ati wenno ndo omukyamu bolonda nga bakusasuza ente nga batandika okugira kyo kutwaza mwannyoko mwannyina kati kukulaba muwala era mwannyoko gwe babuulirako ne bamugamba Sami mugambe nze nina engalo ezisiigiddwa langi enjeru ajja kusooka kukubuuza ekintu aki kubanga naffe mu kyaki kye tugenda okukubuuza weddira ki kubanga mu kyaki naffe tetukkirizibwa kugatta wa mamba na wa mamba Ati watu gamba wolokoka. Mpulira bulungi. Watu gamba wolokoka. Ebyo ebika. Kweddira. Ebyo bikome yo. Kati biri. Sebe watu gamba Rolandi. Batu mpuchidamu. Damu shami. Sagara kuntu ala sipi. Wolokoka. Ebyo ebika. Simanya neddira kino. Simanya nikola biki. Yes. Attachment zonna mbu zikomaawo. Ate gw'oli mu kungamba. Kyobola banagambye nti ebyange bigenda confusing abantu baku confusing bakomeyo. Njagala ombuulireyo gw'omanyi omu. Gw'omanyi omu nga babafumbiza nga bonna bakika kyekimu. Kati ekintwale ewa okukyale wasenga kuwandiika bbaluwa oba kuwaayo omusa esenga akutwalira ebbaluwa ewa taata kati senga yagenda nnyonnyola taata mwannyina ti muwala waffe gundi akuze abasajja bangi bakoze sex tebatuusanga bakazi baabwe ku ntikko eyo si nso eyo top wanje nkuwe kyawandiikibwa ekikola ki gwe kyova olaba nakugamba luli kwata munno mu ngalo mufukamire musabire sekisi gwe mugenda okukola ogambe nti mukama ka sekisi ka leero ke tugenda okukola nabaana eno giggale togiggula leero tetwagala mwana tayitawo leero musabe gwe mumala mwebake amiina bebaabafunye ebicupuli beba abapangisiza bebagambye nti omulokole talina kugenda mu basenga n'agenda apangisa omusajja agenda okufuna obuzibu akubira ku senga ze nali ku mulimu okisegedde kubanga ne process eri gy'oyogerako eno ey'okukyawagana nga gikulaga wa nze mukama kyekyawandikibwa kyakola ki kyeyampa kyetugenda okwogerako wulira njagala omaleyo process muze ebibuuzo byange ndyokenzireko bw'agenda ewasenga n'amutegeeza senga bandabye nafunye omusajja nkuze ngenda kufumbirwa senga n'atandika bino wammanga mwana wange obufumbo bw'ogendamu buvunaanyizibwa kubanga ekika kyaffe kigenda kuyimirirawo ku ggwe eri ekika kiri ky'ogendamu mwenna oba muli kika kya nvuma yes anti twekwasa nnyo tuli kika kya nvuma ajja kusooka kukubuuza ekintu aki kubanga naffe mu kyaki kye tugenda okukubuuza weddira ki kubanga mu kyaki naffe tetukkirizibwa kugatta wa mamba na wa mamba anti watu gamba wolokoka mpulira bulungi watu gamba wolokoka ebyo ebika kweddira ebyo bikome yo kati biri sebe batugamba Rolandi batu mpuchidamu damu shami sagara kuntu ala sipi wolokoka ebyo ebika simanya neddira kino simanya nikola biki yes attachment zonna mbu zikomaawo
Ate goli mukungamba. Chovola banagambi. Chovola banagambi. Ntiebiange bigenda confusing abantu. Baku confusing bakomeyo. Njagala ombulira yo goma nyomu. Goma nyomu. Nga baba fumbiza nga bonaba akikache kimu. Yesu yennyini yayogera mu Bible n'abagamba sajja kudibya. Byakola ki? Ebirala byonna tetukkiriza. Tetugenda genda byabusamize. Tetugenda genda mu byabulogo. Tetugenda genda gundi simanya akulereko. Gundi akuweke bwati mugongo. Gundi akukole bwati. Tetugenda kugamba ati kwate fumu lino. Simanya okole bwoti. Kiri mu Bible. Kiri mu Bible kigamba kitya? Kubanga ekyo kyoyina okutambulirako. Ekyo kutwala ewasenga. Senga alabe nti tewaliwo muziziko gwonna. Gugenda kugaana. Senga asooka kukubuuza. Omusajja yeddira ki? Nakugamba wante. Toyo muleke naffe gye tweddira. Naffe gye tweddira. Kiba kiyise. Nina omwana wange. Yasindika akantu ku mukutu awo kankakuukanka. Nja kakuweereza. Ngense kuzimutta agudde eri. Oyinza okuba wakalaba. Bw'oba walaba. Bwe baagenze mu kumanyagana. Bino ebyaffe bye tulokoka ne tubeera eno tuga tetwagala kumanya. Anti nabyo bya sitaani. Kanyagana kwa sitaani. Yes, kale mukuyise kwa sitaani. Kati okyalimu obulumisi. Kati. Era kati ssebo, si gwe ssebo oyo. Luno luguddeko. Kubanga bye bimu ku bintu bye tubagamba. Bimu ku bintu bye tubagamba. Nsitudde abaana bange. Mbatutte. Nze omanyi kye nakola. Bwe nawasa mukyala wange. Nakwata emmotoka yange ne nteekamu amafuta. Nengula emigaati gyange, nengula ne sukaali. Ne mpakinga akamotoka ne kajjula. Ne nkwata famire yange, omwana wange omukulu. N'omwana wa mukyala wange. N'abaana bange bombi be naliki. Ne ngenda mu b'enganda zange bonna gye bali. Nagiyita jane yange eyo. Nagenda ku saidi ye wange. Ne ngenda ku bukojja kubanga nali mbulabi. Ne mmaliriza ku saidi y'omukyala eyo gye ngwirawo ekigo. Nga ngeza ku saidi y'omukyala. Nga mukyala wange gwe nawasa nga mumbejja. Wange. Nga jjajjaawe amuzaala omuva maama we. Jjajjaawe muganda wa Ronald Muwenda Mutebi. Be baba amunaanika. Mu lubiri lwa bamunaanika owulirayo. Kati jjane yaffe yonna yonna natambula n'enva wano. Ne ntandikira kubankuza mu kibuga nga nnyingidde ekibuga. Be nabeera nabo. Ne ngenda ne tubalabako ne mugamba bano be baana bange. Obalabye. Ababo tebawasanga abaliwa abange. Y'ono yeegundi, y'ono yadda ku gundi, y'ono yadda ku gundi. Ne nvuga, ne ngenda wa mukulu wange. Be bano, ng'andikawo kiro ya sukaali, omuti gwa sabbuuni, naki? N'omugaati. Ne ngenda. Ekiro ekyo ne tumaliriza nga ekyemisana twakirira wa sisita wange, omusisita. Wali ewa, ku lw'e Masaka. Ye munaani. Ekyemisana twakirira awo. Ne tuvaawo, ne tugenda. Twasula wa mukulu wange de wano nekola ki? De tunengenda mu bukojja. Ndaga omukyala wa gye nsibuka, obukojja gye buva. N'abiraba byonna. Ne tumaliriza nga tukizinze ngenze ku saidi yewuwe. Era ku saidi yewuwe, tugenda okutuuka ewa kojjaawe. Kojjaawe nga babazaala aba. Ng'eyabazaala jjajja waabwe. Muganda wa Ronald Muwenda Mutebi. Ng'era olubiri lwe baamunaani kabona. Kati bulijjo nkaluubirizibwa ne mukyala wange. Ekyo nno nakikola wayise omwaka ogwo. Nga mukyala wange antawaanya. Naye ng'ekintawaanya sinnakitegeera. Kumbe mumbejja. Omusaayi guli muli. Nga ki ekikutawaanya? Ng'ekitawaanya emirimu tagikola nga bw'alina gikola. Nze ndowooza. Tine nga naye omukyala ono. Kati ebimu nga nze mbikola. Nga bimmenya. Oba okitegeera? Ogamba nawasisaaki. Ki kino? Kumbe mumbejja. Kumbe kati olwo bwe nakitegeera ne mmanya. Ne mmanya ni kati nalumba, nalugwamu, nalugwamu. Wagenda mu bambejja. Yes. Kati nina kukola ekintu eki? Omuyigiriza buyigiriza. Kubanga ne bw'omuwa omukozi. Talina nakyamuka. Talina n'omukozi nze nina okukola ki? Kati ye bw'atyo, life ye bw'etyo. Kati musaayi guli muli. So, kyogezaako okujja. Ti omuntu gw'ogenda otwala. Bulungi nnyo. Oyina okuba ng'omutegedde in and out. Bulungi nnyo. Nga ky'ovola banze bwe nafuna. Process eri gye nkugambye gye tukyaliko. Bwe nafuna mukyala wange nalina omutwala ewaffe. Taata wange ngenda okusanga mukyala wange nga wankima. Nga taata wange yawasako ku mukazi ow'enkima. Naye omukazi ono yali mulundi. N'angamba taata nnyini yampa gahedi. N'angamba nti
guno tayina gundi ono mukazi muganda karato lyo mulundi bajja muno ne betuuma amanyi agagundi aba linda ko abagunya bambejja beddira ii baba beddira kati ono kabaka Ronald Muwenda Mutebi wa mamba lwakuba babeera mu mbejja abeera mulangira ye taito gye babawa olw'ekitiibwa ekyo ne beddira bika by'abamaama baabwe obwakabaka busobola okutambula. That is the difference. Chechu chevalina. Tiye dira chika cha mama we yenja wudwa valina. Sitaata. Sitaata. Harali fetu dira cha ata. Okay. Kati. Agende wa senga. Botuke wa senga. Sengewe vya atunuli la. Kwe kumanya gana. Dirachi. Yensonga wacho mwalo oli. Gwemba denja garo kugambo waka kutukali. Ya seke nseko na agwe rinti wetu agenze mkumanya gana. Nga muli muba atata vangevana. Nga tuachi gala dane vata. Na uli denga mfa. Na ye chasinzo kuneva zisa katonda. Ye che ye teka ku. Ngomwe ya lemera kenye ya anko le urubuto. Na ruwano urubuto ni ndu jamu. Kale ulida. Kakati ngatama njina elu achi ya liya rujamu. Kumbe tata wii. Fosi tamanji ya jijia. Je ya jijia. E ya jamu urubuto rumu lenzo. Na ye mubama nyagana vatata. Hakunjaka kuwelezo jikala. Jakamba. Mubama nyagana vatata. Nga mulimu baatata abakigala nayo bana bana mubenganda bamanyiganyi kati nabamwetunulira mutya ate mamwe necho chokolera bamwezo okulera nga netwali tufaki kati ono naye ayisabwiza maso mungala mukama olubuto lwali okale rugenda kati singo bano tugenda tweita tutya kati mulimu ebintu ejo je mirime eji kutwale wasenga ku checkinga senga ya soko kuwa gahedi ataba talina basi era kugamba banange samye chichi kuchenda kuchikumi kutekwa kwa kuliko nga 2% abatalina naye abantu balina abanganda eriyo riyo tuve ku bino twesiriwaliza mu kanisa kanisa lyo kwesiriwaza okuyitirive nnyo kunene nza ayogera ndi musumba njogera si kirumamu twesiriwaliza mu kanisa olwo kuba tulokose tetugera kudayo nze si kyasamira nze si kyakola bya nyimbe nele chikugana kumanya na yate era ngatana abantu nkola chi nkola nkoze so busika obanchi nyonyole ntya nsabira omusika abasikido omuchi ebyo bya sitani kito kiraba kakati mbuza kiganda bwana afa tayina agera musikira kiganda aina kati bane tulokoke tulokoke kakati omwana oya bagenda gamba buganda tajja kwata mafumu tajja kwata bichi tugira kwata bible kati chintu chinene si chitono botuke wasenga senga echo chakola kati senga na kugamba gamba omulenza akutwale ewaabwe kubanga nabe wabaino kusima kati obuvuye boyogera ko bonna ndimo ansa yabo mwembo mwetambula tuli mu process process nawo bibuzo nga 10 kubanga nze esoke ngenda kuchizu omulenzo ono akutwale ewaabwe nabe wabwe ne bakusima bwe bata kusima kubanga ogenda kusanga omulenzi nga mamizi boy bwemba yeah. Ite nga bulichana akola ina kusoka kwebuza ku mama we mama tugenda mamizi boy kakati mwe abepikira sami sami mamizi boy kati ojomanyi ba mamizi boy ulira chakola ngane ka sex wa bana akaga asoka no kubira mama oyino mubuza yes time kati nge mama kakati numbe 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 mama ngagamba ne tana wange time kati omuchala na afe nyonta kati abo ba mamizi boy kati ewe na tugenda bisangayo kati ogende ngo olumbi otegedde numbye mamizi ki boy challenge zo nazo ogende okusangayo tezigenda kujja mbufumbo kubozi manyi ola so si bino bya nani yagadde mu njogera yakati watala afiya bino si bya kutala afiya bino ebintu birina process kati process eyo omala ogituukamu kino kye kiddako olumala okukkiriza senga ng'amaze okulaba tewaliiwo kiri awo senga akutuma n'akugamba genda ondeetera omulenzi mulabeko kubaita okukyala kwe kukyala omulenzi n'alyoka akyala takyala ennaku zino mukoze ensobi mmwe bantu mmwe mmwe bantu mmwe mukoze ensobi ennaku zino mukyala muba ataata muwoza mwagala kiggala ate ndabeka naawe mbyonoonyi otandise okwonoona ntandise okwonoona kati wetaaga okuyatiza
ona agambye mwagala kunja tuza bavako wavako mulamwa olina kukyala wasenga bwokyale wasenga kusana kanuka kankuba senga na akulaba weyongere ne wangi kiri kitya Roland katutusemu wana kubanga bannaye kakati botuke wasenga gomulenzi agenda kulaba ani gwagenda okukola ki okulaga ye eri tata ngoja era bojje wasengo ina ne baluwa jo wandika nze ye yantu alugenda no wandike ewani ojiwandikira tata atagendaze kakati ulira mumukole ensobi ne mugende wa tata tuina genda zeze ensobi ogenda wasenga kubanga senga yagenda kutuse wa tata mwepa kusapakusa ni mwetwale wa tata mugende okutuke wa tata ebintu nebibato ali senga ye yazala omwana kakati ulira kubanga sengo mulimo gwe gwe guno era kyovola abaga singa si senga yandibadde tata tewali kirala singa si senga yandibadde tata ani azala omwana azala omwana ye tata yensonga lwacho omwana yemuja na muntu mbwe yeba yawe omanyo omwana java avawa muntu mbwe samya ina no biji byatamanyi alaika yampise mu kintu kikamba kutegera nje kiva ali oluzo mwana aveno mu ngundi omwana avawa muntu mbwe no obusu obusindika obuyina gundi ezikwata kubuno obusigo wansi ezili muno muntu mbwe kyovola eranga agenda okusindika amaji alina kyovola abamuita mwana wa muntu mbwe zangi alina okusinzira nate msojo nengiryo kujita laye kojia ogabota semo nabono okay kakati ani azala nza tata yes lwacho omwana agenda wasenga kati kimutwale wasenga ebintu biri bibiri kucheekinga balabe nti tewali nsonga esobola tuziyiza kutwala mukolo guno maaso abaana banakufumbirikano gyebigwere eyo nga tata tanabitegeera nako era abawala mukola ensobi nene nnyo nnyo olufuna omulenzi kyovola abamenyeka emitima olufuna emirowooza akubirawo tata tata nafunye omulenzi ngenda kukuleetera bw'atajja tata akatandika kuyita muyaye mwanange bwewatuuka ewafuuka muyaye kyovola ensonga bazisindika wasenga senga amalozi zensonga enkulu senga zaakola naye basenga talabika tebakyakola mirimu gyabwe bagikola nze kugambye nakafumbiza emigogo giri 82 ng'emigogo esatu gyokka gyegitannakola mbaga gyenjogerako tukoze okwanjula nga mulimu emimisiri mukaaga sami bw'otuuka ewasenga bw'amala okkulaba so okukyala kulina ba wasenga wasenga n'omuwandiikira ebbaluwa owandika ebbaluwa bbiri tata tajja talina kyanoonayo ate maama oyo maama gw'omanyi oba omuyise naye talina kyanoonayo kubanga eno wa mulamu we kati anoone kye wa mulamu we alina mulamu we naye ali ku bufumbo gye yafumbirwa ndaba batwala ebintu kati ebintu biba byasenga ekitwala ewasenga omu era kyova olaba tugenda abantu mukaaga tetulina kusukka mukaaga ewasenga buuza ani naani tandika okukumenyera asooka yegwe gwe bagenda okulaba nze sami gwe owookubiri kojjaawo maama we alina okutuma ogende weetegereze kojja oyo yeetegereza nnyo obugere gyemirimu gyakola jajja atugende empola nze asooka gwe kojja kojja wakubiri lwaki yeetegereza obugere ayo biri bya nakyo kiringa bwonoogamba nti omuwala ono mulungi ajja tuzalira abaana abalungi so naga ekiwala kiribalabira ku bugere ebyo byonna balina okutandika okukebera wali owuddeko nga bagamba abalina ebigere ebyo bisiraani mbirabbyo byonna babyogera mbuga wekituula weekiti toyoya kakati abantu abamu si lwakuba nti tebamanyi byakkola n'ebyo bibi byebatunuulira owokusatu owokusatu ye jjajja jjajja alina okuwerekerako era omulimu gwa jjajja ogenda okutunula mukesi owewa jjajja wewuwo jjajjawo gwovaamu wa taatawo okay. alina okuwerekerako jjajja agenze kuketta kuketta ki era bwoba osanga mwana nge njagala kukola kususu n'agenda emmanju asanga amasabo gali eyo emmanju jjajja bagenze kuketta kulaba omwana waffe byonna gyayingirayotondeeta eriwa gwegenda obagenderere era mugende ebyo abimanyiyetale nnyo kubanga jjajja mujjajja sibuli wamu ajja kutuuka ajja nnyo oyo tomukugira jjajja mujjajja buli wamu ojja kugendayo wali tojja kugamba naye ono mukadde alina wakagundi ye jjajja ono ayinza n'okuba jjajja mutiini
naye omuzimu gwa jjajja kuketta ne mwannyoko sister wo Sister, why no quarter? Bango Mutuina and to bargain now. Era sister, when I have a quarter gereza. Umwalo Mutufuyo, what you can say come on Jura Quembala, Okuhingira, Okavanyankori, Baina Kakodio Kevacola, Akorika Boriwa so Munyanko or Kaguam, Tankuburi Denga Uchan. Baba be Cabo Nengo is if an Aganor or on the Mo, what I'm on the fine. Linda Co. Adiabi Kani. Awe saidi yo muwala, baga la kakasa. Yoba msajia gwe tulimu enzi. Owanka wanka njini. Nivali yoka wa kutega akakodi, nivali yetabo, nivali zebabu uzako. Baganda bo muwala? Baganda bo, basista bebo na inga muwali. Nivali yabo nabu nanga bebisi mwebati. Nivali tukawo, nivali teka olaini. Nivali amba sami, situka. Nivali rumba. Lumba, lumba, utulagomu, utuyaliwa. Kubugwe tugendo kuhingira. Ati wenondo omukyamu bolonda nga bakusasuza ente nga batandika okugira kyo kikutwaza mwannyoko mwannyina kati kukulaba muwala era mwannyoko gwe babuulirako ne bamugamba sami mugambe nze nina engalo ezisiigiddwa langi enjeru ebyo bibyawo lwaki mwannyoko akutuula wano aga sami owengalo enjeru olaba kati mwannyoko olaba muganda wange wakola ensobi Unfocha njeru na ngamba pinki. Walwe si mututobu. Nenda. Mange biwe tuwa tugenda. Fabaru ngamia. Fetu biwa bulida. Diwe mtu ukayeri. Ngatona baku wayo vyanzi. Ngatona wayo vyanzi. Osoka kuronda mukazi. Soka lindeko. Chechi tuwaza muganda wango. Mwala. Agenda kwete gereza mwalo no. Kubanga walikuluna kuro kuronda. Bayi nzo kule tuala mwanyina nga sister wenga wafana gana. Echo cha bako kwani. Kujia kubo cha mu bako. Mubayibuli. Agendo kumaro kumugu nyari de. Eche gula ga chino chitiri. Nanga sigwe natumia. Lide burunji nyo naga gori musufu nyo. Nacho geda. Mazeno kulia burunji nga nebi alide. Abirese munga norubuto rurobi. Maro kubila burunji nyo. Kumacha agendo kuzukuka. Nga yalide mulala. Nanga mfunde. Ono siye ye. Saga mbono. Kati bietu oge lako. Tuko lebi ntunga tubili bibiriko. Kati. atako badesi katege. Wee lato mto. Nebuza kati abantuba. Nungaba tigira nyuba chala wa wabateba. Kuketa. Kugenda kuziga nganti omuchalo wapi. Era. Bwajanga bamuleta wana ajanja waza akola chakola chaka. Na heba tuteze chuhani ono siye ye. Kubanga mwanyi sister we ya mula ba. Sister mujako contact sister Jacob bavira bawuliziganya Ezezo no mwala ya gamba sister Burungi nnyo byo neba binyumya Yenza yamba de kino tanzwa Nze ndi bwati takola bwati Wange tezo ogenda kusa oyo final juwera wawo Buliwo over de ki Lwacho tuleta ko bwenzi Ane mwaba mubise Gubira otya no mtu gota manyi Owokutano Then ebisinga tulagenda na owokutano jogede sister wo Banga mwambie We, Inze, koja, koja, jaja, jaja, muganda wangu mwala. Ne senga wu. Senga wangu anonachi. Senga, katiyo yu mkulu nyo. Senga mkulu nyo. Mbe batano. Batano, then best man yu. Mukaga. Tusuka bantu mukaga. Tusuwa no genda bana, tusuwa no genda batano. Luwachite tusuka mukaga. Akati kasachi suka wu. Luwachi. Bio nabia tugende ukulaba, tugenda bila ba mungu. Bia fefe kabo. Chovola bolwa olonda ababenkizo. Temugenda bifulumya olote tuna bifulumya mu bantu. Chechi kuchaza chebayito kuchala abatakola kuchala zensobi. Obufumba we butabukide. Ensobi ezikolebwe nyingi ezo. Nato kuchala kwenna kuzinonda abatwala abantu banji mune batujira ne katente ebwerwao. Ezo zensobi ezikolebwa. Batwala ebiwera. Omusajja yamaliriza natadda. Nze nakoma kuchala. Nalukunyumiza ako. Nakoma kuchala. Enjo chesalia nakoma kumfunda. Lwaji. Enjo chesalia. Ngalwa chingoro cha deburungi nyo. Ngomwala inagwa afirako. Ningalaba musajja ali serious antwala. Kubanga wasenga chicho twala yo. Ebaluwa. Esabo lunaku lw'okwanjulwa. Lulidwe mu tata. Ebaluwa eyo jiteeka mu fetu nze nkusengekera bya bikunsabya akakadde. Ako kuogerero batano kitone nyo. Nenda mwate muba mu. Nairobi osi. Wechiruji sami mikoro jigenzeko.
Nego tunulira nzatani kokola omukoro kuva wengende wa senga. Kakadde. Nga kugamba kujja kumpa kakadde njogerero omukoro gwo. No busatu. Abili tovalia. No. Olwo tutudde ngontuziza sami ngontuziza nongamba nkubulie muganda wange. Sirina. Ate nasalawo abaana baloko bakole ki? Bafumbirwe. Kumitoliria. Teka amafuta. Kubange 10 tedinzija mu motoka yange. Amazima amafuta tegamala. Mutuleka yo ku mikoro. Tolande. 15 tatu. Nyaga sebo. Kubanga mbuza lwachi. Ngera kuvuga emoroka. Tukolera katonda. Yes, tukole. That's why natekao. Nateka by the way natekao. Sagala zogera kubanga ntono nnyo. Natekao ndi sina kusuka migameka. Lwachi. Ngate tuli mu Kampala. Lwachi betugenda gobo ntwala ko mu motoka yo. Okwanjula kasa katujikira fetu batu chaino kumaliriza kasita kugwa tukulekayo waliwo nabavaayo nga bavaayo baagala kulya mbizi ya kukubo abala bavaayo banyo kumwenge kubanga batu werekera bonna sibalokole kitofu kati wajide mu motoka ya mutamiva akuleseyo aleka ababa muhape kuwedde chovola bankugambe chintu echi njagala mafuta mu motoka nera kakande tekaba kanji kubyobo ogendo kola kakati kati echintu alewa okuchale wasenga kuandika barua egenda kuwaya omusa ku esenga kutwalira barua ewa tata kati senga yagenda nnyonnyola tata mwanyina timuwala wa fegundi akuze nandeteddo omusajja ne mulaba nsonga nenzi tunulira zonna nga tewali kitugaana tunula kone wansi eyo sagala byogera nnyo kali mu bwetaavu kakati nga akugamba senga barua yino umwana ayagala kujjanga na kuzo mwezi gwezi kati baatata bajitula mune batunula ne bagatu nasobola kubanga mu barua mu mulimu byebya bimpesa cent mulimu ne byetuwandisa abana akuwerekerako bameka tata natunula muti tunabasobola mu date zino tetuina mu kintu mu date zino te mulimu bino kati obulongolongo bwe tujjawo bwe bulife bwe tujjawo obwe kika bwogambi nti kubanga tetuna yabya lumbe lwa gundi tujja kola mbaga kati ebyo tujjawo ntegerekeka yes kati ebyo bye tuwatunuzaamu tujjawo fa abalokole nze bye binsasuza alani nonsasula manyino genda sebe erije tugenda wa tata nitula ne tuogera tata bwabaka rubi nitula ne nganti omwana nkubulire tukirize yayingira mu dini endala tuchikirize omwana kuwadde kitibwa tayefumbiza ekyo kite alani bakuweka mu kitundu kati emirimo olabanga akantu akali ako kusaga naye munene nga tetunatuka na kumukolo guli obitandikire eno ndi muno bisabira no kusibira ngoma nyame yo yegiroka kasitoga ama muno tingenda kuwa sana nyame yo jisituka eja bali abatagira katolonzize yo mmoyo bali abatafumbira nga jisituka tajja kufumbayo ba ekis nge bintu bi ngoma nyenda ganoze wakola na abantu ogenze okufumbira uri akoyogedde waliwo omwana babadde bagenda kufumbirigana bina abasumba jovola babituganya obikola n'amubuuza uli omukwata olupapula wandike ba ex bameka be wakakola ki naye tolaga muno mubadde mubikola nkugambye abasumba abafere bangi bakola ebintu ebinyiiza oli mu kansolinga abaana bagira nti kati tunyonyole ex ba ex bo bameka omwana n'awandika peni regira ezo yeyono ne wandika neko meyone ekyagenda Abaalaba naye nga tamalirira. Kokwe yaliikirira. Hihi. Nga bangi. Kaakati akutte akagundi atadde mu Bayibuli ye akapapula. Bayibuli togisubira muki. Omuwala basi tukabagenda. Ye yakomye ku ataano. N'atyamu naga. Muzenza anagamba atya. Nga bakyali bangi n'akoma awo. Nga ataano ge gakoze eki? Ataano nga bangi. Kati gwe owulira onyo bya ataano. Mwai agira mu Bible nga bono beerawo tamaina echa mugaga kubikula Bible ngomulenzi aina 10 abiri mu bana te kisoboka nawe komwa kasijere kana kati nze njogera njogera chenkugamba nga babaga babaganyo kasije tedi mu to yali abadde ko na bantu 10 plus sami ntandike kubulianza go tudde nange anti go wali ku milimu owulira bagamba Njiteri ya wade, nze natuke chisera, netutuke chisera nga Ula sente ze tuwalina Nga tutandisebi ya mawanga Kwa ganti, ama wanga gaba nyankola boba itili Katine murumba ba nyankola Neba ganti ya wachiga, obu yindi, kabubebu no buyindi Tula obu yindi tebuaga la wale nzi baduka Kubanga mutekali ya watebabu kiliza Na yobu yindi nsi wala no kunyo nyola, kanyogoga katia Kabuguma katia Tuwatu kakulevu
ngotandise kwagala mawanga kati abo tebagize kati atoza basobadde okweyongera serwachi gwabadde no lutalo kati enu twale tunenya musumbuni bino tobikozesa abantu kubanga Bible yetu gamba okuva leero kutandika na leero kati byema bigate twagala kumanya omwana yabadde ayingidde 10 10 mu babiri katono yo omwana yakomya kwa 5 ngalaba banji naga musajja nanneka ngana agamba anti kiki kati yenga abatufu bali kuba meka tama katano yachogedde kati waluwe bintu ebimunga tetuina bikola ki abantu 10 ngaba kati mama katano ngaba anji mubadde ki mumu mumulabye ki mute muchakadde Ronald oli kuba meka muve kubino mwete mwina che mumanyi Noda abo munene omutini obuddugavu akeru akawanvu obumpi kati ngoli mna otandika nokunyonyola ti ekikawe ekiti kiri bwe ekiti ekika kati ya yolevo tukomwana nga nyonyola bwe okwatane ku mutwe so kati nkulaga tata akiriza tibano tujja basubula Adamu awandike ebbaluwa tata egamba kale date ze musabe tuzikiriza bwe kuba kuongera yabaga tubale tusaba mutuongerewe na femyezi ebiri ne mujje na abantu atano mu kifo kye 10 tujja kusobola okuliisa atano era abalenzi bakola ensobi nnene nnyo okuwaayo eri mbazadde nnene nnyo banga aguliridde muwala w'abantu byeri efujjo lyowulira lye bakola mu bufumbo eno saakusasula ewamwe saawaayo bwe nti ebyo byonna byebabalangira nakusasula nemumpeesayo n'akakadde kalamba mu mutegeka mikolo emikolo egyanze nagitegeka byebayita kati okwewaza ebyo byonna taata atunula n'agamba nti amatooke mwegali mu lusuku mikono gyange gijja kunkwatirako twetaaga kiro mmeka abantu atano balya kiro mmeka ana gye mitwala ana akakadde katumalokola omukolo awatenti n'ebyuma baagala mmeka ti webati omwogezi nti omwogezi ajja kulya mitwala ataano katwetaaga obukadde busatu ti kale mu nyumba tulinamu omwogezi w'omunju mu famire nti tetulinamu kale gundi anaatufunira kati awo watera n'okuva discussion yetugamba nti omwogezi wamwe baba ayinayo omwogezi bajje babiri owulira ebintu bibaamu okukola ki okuteesa ne baga nti tulina kale ffe tujja kusasula aboogezi olaba ng'ekyakyo kutemu kirimu kukola ki kuteesa so kati bwekiggwa bwe kiti olwo mu prosesi y'omukolo n'etandika gwe mulimu omutuufu proses entuufu ey'obufumbo etandika bwetyo kati olwo ogenda okuyingira mu buvunaanyizibwa Yes. Senga. Kwa process tujitute paka kukwanjula. Sicho. Briefly we mbanjiddamu. Sami ndabye omuntu wange. Mutuukiridde. Njogedde naye. Mututte waka maso ga Yesu. Katonda munyonyodde. Yono gwe mbadde nfunye era gwe njagala owasa Katonda ampadde go ahead era ne bakusabira ngenze w'omusumba wange mwanjudde tiyono musumba mbuza byambuziza n'agamba kale ngende maaso omuwala agenze ewassengaawe amugambye byamugambye senga agambye ndeetera omwami mulabeko kwe kukyala era okoto nkugambye otwala bbaluwa yokka naye bino ebirala kuba kasimoko tukayita kasima osima n'omuntu aliya kiro ya sukaali kiri gyoli ebbaluwa ogituteyo tosuka bantu mukaaga ogirabye babya mu nyumba bulungi nnyo okituteyo era bwe bigaanira eyo mukomaawo ab'omunju bano kye kyakuleseza abaganda bo tebisuka teri agenda kwogera byakomyawo mpandise ebbaluwa nga ewa taata ona nyamba agintwalireyo taata tujituteyo akiriza atuwadde olunaku tutandise emikolo kati nga senga amanyi omuntu gwagenda okulondayo mugwendo omunoonyi yakulabye nyina ebintu bisatu tunagenda wala ekisooka okukyala kuno nga tekukyalinga wonna Ebyo byowulidde oba ebyogeddwa mu episode eno si birowoozo bya Unique Media nga channel awamu n'abagikulira wabula birowoozo by'abantu ssekinnoomu mu kiti kyabwe.